tebakubuulira lw'emukoko n'olata okujjako nga munnange ezikugwa obulungi bakulagandage. Njogera bino nno nga ndi mu kuseeyeeya n'omukulu wa HKS Tours and Travel, omukulu Kafeero Hassan muzzukulu wa Mugema ewambala ebbira, era nga gwe mulabaawo yeyekebyekebye eddimu ly'okuleeta ekitabo ky'Olulasangeye. Abasajja ba Kabaka gye bali mu nsi abakola ku lwa Buganda, omwoyo guli ogw'abajjajjaffe. Era yaŋŋamba mukama wange twalagana n'olulimi Oluganda tojja kuteekamu nze ekitabo ngenda kukireeta. HKS Tours and Travel egenda kukuleetera ekitabo okuva e Buganda ekituuse wano. Nange ne neewunyanya era ndi naye. Ekitabo Olulasangeye akadde konna ngenda kuba nkibalaga. Ye HKS Tours and Travel okuleeta ebyamaguzi okubitwala e Uganda, okubijja Uganda okubireeta South Africa. Wetulinyo bampeere essimu 065 71 966. Likey